abamu ndowooza mukirabyeko eyo ng'olwaziza omuntu mugenda okuddamu musitula nga takyayimirira. Natuukako mu ddwaliro erimu wano mu Kampala, nyina gwe ŋŋenza okusabira n'ensanga omukungu wa gavumenti nga bamuyigiriza kuddamu kutambula, era nga baddokita bamuliko ne bamontalinga okuva eri okutuuka wali, ne bagamba ate kati progress y'amaanyi. Abantu balwala ne babeera eyo ng'oluddewo mulaba naye nga gyali mulwadde, n'awona n'addamu kuyiga buyizi kwogera, n'addamu kuyiga buyizi kutambula, era n'agamba bw'oba oyagala okwebaza obulungi Katonda kyalirako ku bifo bisatu. Ekisooka, gendako mu ddwaliro. Leka kubeera ng'eno ng'okola gwa kwemulugunya, tannyambye, tankoledde, era nze tandiiko, essaala zange taziwulira. Abantu balina emitwe gyazimba gusinga kiro z'obunene, mutwe gwokka. Abantu balina ebituli mu kamwa nga talina kyasobola okuteeka nekiyitawo. Ennyonta ekuluma n'oyomba, naye abalala baba bawummula buwummuzi bituli, takyayinza kuyisa mazzi mu kamwa. N'emmere si weeyita. Basindika emmere nga eringa buugi ne bagala leero aliddeyo akamonde n'akamalawo. Gwakamonde okakwata n'okakuba mu ttama nga kookya n'okwokya, n'owoozaamu katono n'okamira. Abalala akamonde yakanywedde nga buugi ate tikayise mu kamwa, kayise mu kaseke. Eri abamu abatamanyi na kumanya, naye lwaki Bujjingo atandika na mwebaze, yimusa emikono weebaze, giwuube ennyo mwebaze, atulumya n'emikono. Waliyo amaze emyezi nga tayimusanga mukono.